Onakulalero masumoji Ronald Mwenda mtebi okubidi agudeo otula lorichiko. Orwa makumi asatu morumu elana gara otula lorichiko orwa makumi asatu. Tukulisanyo abami abaweledwa obuvunanyizibwa obutali bumu era tubaagaliza okuweereza obulungi. Twebaza ne bannaffe bonna abawummudde mu buweereza bwa buli ngeri wano mu Bwakabaka olw'okubeera abawulize n'ettoffaali lye musadde mu kuzimba Buganda. Mu kugulawo olutuula lw'omwaka guno avuddeyo n'alagira abantu be okwesiba ennyo ku kulima newankubadde nga balina okusoomoozebwa okw'enjawulo kwe bayitamu. Newankubadde nga tukyalina obuzibu mu nsonga ey'obulimi naddala ku butale n'okugwa kw'emiwendo gy'ebintu bye tulima naye tuleme kukoowa. Mu bufu bwe bumu era ayina entanda gy'asibidde gavumenti mu nsonga z'okulima. Era tusaba ne gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo era lisomesebwe okutuuka mu siniya kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Wabula n'ensonga y'okusengula abantu ku ttaka naye basabye kkooti okuwuliriza emisango egiba gibatwaliddwa mu bwangu olw'ensonga nti abantu bangi abyasengulwa ku ttaka era nga kikutte wansi ne waggulu. Tukyawulira abantu baffe abasengulwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu. Bwe bagenda mu mbuga z'amateeka kitwala ebbanga ddene okuwuliriza emisango egikwata ku ttaka. Noolwekyo tusaba nti abo abalamula emisango bawulirize okusalawo emisango egyo mu bwangu. Ate ku nsonga y'abakulembeze abajja era n'obuweereza mu Bwakabaka avuddeyo n'abakuutira okuweereza abantu bonna era n'okuba n'obumalirivu obutali mu nkwe. Abeeyanzizza obwami tubakuutira okubeera ekyokulabirako era ekifaananyi eky'obuweereza obulungi nga mwe muli obuwulize obumalirivu era obumalirivu obutali mu nkwe. Era abasabye okuba ekyokulabirako eri abantu abalala naddala abavubuka ate era okugoberera ennono n'amateeka. Twagala abavubuka baffe n'abantu bonna okwegomba obuweereza bwammwe n'okulaga nti tusobolera ddala bulungi okutuusa obuweereza obulungi eri abantu baffe mu mukwano nga tugoberera amateeka awamu n'ennono. Abantu abakuutidde okulondoola enkola y'emirimu ey'abaami be. Tusaba n'abantu baffe mwenna okwetegereza obuweereza bw'abaami bano abaami ba Kabaka okulaba nga batuukiriza obulungi empeereza yaabwe. Ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga avuddeyo n'alambika engeri olukiiko gye lukubirizibwamu era ayanjulidde Kabaka abamu ku bantu be yasiimye okwetaba mu lutuula lwaleero. Gavumenti ya Kabaka ebaga enteekateeka nnamutaayika buli myaka etaano ng'egendera ku nnambika nnyinimu z'abaatuwadde. Munnamutaayika, mwe musimbulizibwa enteekateeka y'emirimu ate enteekateeka y'emirimu n'etuwa emirimu gyennyini gye tugenda tukola. Emirimu gye tukola kwe twesigamya embalirira. Wabuno naye ajjukiza abantu naddala abakulembeze nga bwe bateekeddwa okuweereza obuteebalira. Tujaguza emyaka asatu okuva ku matikkira kitaffe yatugambye nti tetubongoota. Naffe mukama wange tetugenda kubongoota.
tetugenda kubongoota nga tussa mu nkola ebiragiro byo. Lukoma nantawetwa era yatugambye nti ku myaka asatu tutandika butandisi. Nyinimu atuse kusawa zibadde tano n'ekitundu mu Bulange ate kusawa mukaaga n'eddakiikezi gwamu n'ayingira mu kisenge ewatuula olukiiko lwa Buganda. Twanirize nate mu ngeri ey'enjawulo. Twanirize Ssaabasajja Kabaka. Tweyanzizza nnyo. Enyimba omubadde olwa Uganda n'Obuganda ziyimbiddwa essaala nayo tesigadde mabega. Baminisa abajja beyanze obuyinza obwabaweereddwa okubadde Kotilda Anthony Wamala, Israel Kitooke, abaami b'amasaza abajja nabo beyanzizza obwami n'abakabakabaka mu bitundu eby'enjawulo nabo tebasigaddeeyo. Nja kuwulira ngaali Ssaabasajja. Ssaabasajja nja kukola n'obumalirivu. Nja kukola obutakoowa ayi beene nga nkola nga neebuuza ku bannange. Neeyanze ege. Bwe wayatula erinnya lyange nzije nkuweereze. Neeyama ayi Ssaabasajja obutakutiiririra nga Katonda embeezi wange. Ondabiranga ddala ayi beene kyukyu serwatika lwattaka. Ku Mmande ya Ssabbiiti ejja entuula lwe zitandika era Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga lw'asuubira okubeerako byatandula ebikwata ku bukulembeze ssaako n'obuweereza obw'awamu. Yise Kigongo kulwa Channel 44 Oregulo.